Kunyechi omusajja omuntu yali atusomesa psychology natuga nti omusajja prison yafuna omusajja owa prison omupya n'ababuuza nti bannange munywaki naga nti mulyaki tibatuwa amenvu 2 n'amagi 2 buli lunaku temulya kyaggulo nti nabaga nti oyonga mubi mujja kulyanga amenvu 2 kumakya mulye n'amagi 2 ekyeggulo bakuba mu ngalo. But what this man has decided to do is to divide amenvu 2 kumakya n'amagi 2 ekyeggulo. You are remaining with amenvu 2 n'amagi 2. But this one has distributed them in 2 phases. Basibe bakuba mu ngalo. But was there any addition? Yes. Kakati ffe ebyo tebikola ki tibina kibitulumamu. I cannot engage mu byobubbi bwabwe ebyo. Ffe tutunulira wala. We have a mission. Nzengenda nemba ulya nabo bayogedde. What are we going to do to Tamil Mirundi? Nothing. Timine kibusobola kunkola. Kill me, they will kill you. Nti osobola nti obujozi bw'omuntu mwijja kujoganga abantu. Mafia esigaze emyaka emeka. If he has failed to change, ngobujozi bwabwe bukyalowooza ti sente zikola. This man believes that he will control traditional leaders by creating a fermented trouble against Museveni by giving them money. Let him do it. If he is richer than Nicholas Biwott. Nze njagala nnyo omuntu abazungu abo mbalaba ebintu byammwe byonna ebyo nabo babiyitamu nti kyemukugambye nti political dynamics tebazimanyi nti oba Bobi Wine akudduseeko kakati Bobi Wine oba akudduseeko sayi ene mutwala bano bote bakuddukeko bootekamu ssente kubanga compare bano ababaka ba parliament ne Bobi Wine ani asinza amagezi Bobi Wine. Yeah, because the Yasiki said, you know, Oruzirwa Mafuta. You are dogged by scandals. People know this is not your money. Kakati gwezije yo. Choja kufuke gwanga by hypocrisy. You will contribute. You will create more trouble. Chobola nzemba gamba. Nti Western elite should talk to this man. Bamugenti sente zo zijja tutabula. Sente. Bamubulire. Nti you are muddying the waters. N'obubbi bwe muyina okulya buli kamu ti abalala bo bajja kubasibira bugwa bwa ttaala abalala bo bajja kubasibira bugwa abalala bo bajja kubawanikira ttaala mumwe kamu muyina okulya ssente. The most dangerous group you should fear are those you have humiliated and you are going to live with them in your midst. Bemujuzi n'otwala omulimo n'ogubba n'okutwala omukazi nga nasalira omusiba n'omujayeri n'okwata kivumbi n'osiba n'okwata ganja akasajja ne katukuba mu mawulire ne kakuba abaganda bonna. Are these people happy? You rather do with me whom is making noise. Others are very bitter. Nabaga nti mmwe mwali mulabye ekoloole eva mu kitundu ekirala nejjayo ekyessabu yasaddaka baana. These people near you tebakwagala naye obakubira eŋŋoma ne bajja and it is not easy somebody with money tonna abamwagala n'abatamwagala. Era kasita ovaako ekizibu nga baga naye sente zayitirira gwe omuntu akola sente ayinza ozigaba bw'atyo. I'm telling you, kakati their problem is to change. As I pointed out, that the politics like treating the cancerous leg, you must surrender the leg or cancer will eat up with you. Surrender all the habits. Mulemekolo was anti mwe katonda bwe yatonda ne sente tuli project yo namwe ginunewo kakati tugenda kutabula wano tulina okutabula n'abawulidde tulina okutabula ekitongole kya water tulina okutubbeyo tulina okutabula wantubbewo tulina okutabula wantubbewo mutabulewo okufuluma Kampala ulira helicopter nga tulina naweegwo. You incite the population. Mumirundi incite the people. Why incite the people? MTN this is a new way to connect to the world. Ayoba app munange genda wa
balalambo MTN buli kimu buli omu ne bamujooga buli omu ne bamujooga buli ayina wali sente ne bazibajjawo ng'emisatu mugule mu maduuka ne supermarket nga ne Movit no base ya relaxa yajja okusobola okukola ku nviiri zo bw'obeera ogenda yonna munnange kozesa oyo ajja kuyamba StarTimes egamba TVs ez'amaanyi okuli byonna bye weetaaga mu abalabi ab'emipiira abalala mwonna gwesasula buke yonna buli kimu kijja kutambulira mu mbeera ate pa osobola ogifuna ate ku www.palfm.co.ug munnange app yaffe osobola okubeera nga owuliriza ne online radio eya PAL-FM ne Facebook page yaffe ya PAL-FM Uganda omukukuno ensonga oziraba zitambula abantu beebuuza kansala ayina akatundu akatono ne bamuwa obudde bungi obw'okampeyini nga pulezidenti owa disitulikiti 146 ye ne bamuwa myezi mpulira ababaka ba palamenti nga boogera that nonsense. Who drafted this law? Parliament. Yes, they are selfish. Ye abaganda bagamba nti koonaawe katokalinda kusaabana ttaka. Are you complaining now? Didn't you understand the law? If I'm going to travel, I must have a passport, have an air ticket, not for a yellow fever. Categorical question about what's counselor. Are you realizing it for the first time? Until Gubakuwa in Nabushi? Why? The MPs tebagala kuspendinga bali tebagala kuspendinga and we shall make a new constitution when this government goes. Why? Most of the laws are made in a selfish manner. Yes. Ensi tekola mateeka gali sotamu ngagalaba Otega omusajja Daniel Otega yali wa Nicaragua kakati yeche yakola yatekawo amateeka mangi agakugira opposition. When the man realized that he was going into opposition, he repeated all of the laws. Opposition. This is what these people don't understand. Nti Nicholas Biwoti bamwogerako Kenya nga naye ajooga abantu ngono bw'ajooga abantu ku ssente. Kakati Nicholas Biwoti baagenda ne bamugamba gwe wasenjo gundi go was segundi. But he had one practice. Whenever you implicated him in a murder or a scandal, he would take it to court. In Popular Zamodi. By the time the Kano regime collapsed, he had killed himself. Nabano Chimbagamba, don't abuse a commission like Bagameire. Bagameire is helping you to clean yourselves under your own regime. Before hostile regime comes, Ntikutesa had the chance of remaining in the dock. Na arguing the Attorney General's Gundi office is not fully constituted. Nenga Vice President of Kenya against killing yourselves. I always tell you, if your biological mom denies you food because of bad conduct, what will happen to you if a stepmom comes? Ojo kulaba bwe babaddusa wano ku kabanga alina obujozi bwabwe bukiiko ku bukiiko kubaga nkubuli. What will the next government do? Okyayinza kakati oga nti Bobi Wine agenda kusomesa abaana. Bobi Wine can say if I cut down expenditure on corruption abaana basobola okulya ekyeggulu emikyemisana ku ssomero. Naye nga yo principle ya Museveni ekoze eki? Enguudo okujja bazikoze naye longevity ziwangaala ki? Kubanga mwe temumanyi tulina kye tuyita gundi road construction mubeeramu omutimba n'emitayimba ne tufuna gundi ekyo waliwo road construction waliwo gundi ziringa types 3 kati mwe zonna muziyita kola nguudo nga zakuwangaala myaka emeka 15. Oluguudo lwewaffe ekyotera okujja kana akatundu era baswala akatundu ke baakateekako okutuuka emutukula ke kakadde amini oluguudo lwe yakola Salinga Assad amasomero nga gasoma nga tusoma ogenda okulaba ku weetiiye okulaba ku bayitala abakola enguudo twakita omanyi nti ewaffe bwe bakola oluguudo lwa Kolansi olwo ng'abasajja beetika eggaali zaabwe ku bibegabega Kolansi ayokya emipiira gy'eggaali
nakati weeruli olwamiini weeruli ezakagina nkola y'abachina engategeeze ku mbaga tekomawo nkola y'abachina 15 years ng'oluddamu kuba kirikkiriya ekilomita olaba osanga omusajja n'akola wano ewa lukyamuzi ewali okunyiga ettaka n'amalawo emyaka egi n'oba ng'olaga eri ewambuga nga bamazeewo emyaka egi kunyiga ttaka kati what about the Italians abaakolanga enguudo nga bateba nsozi ng'olwekabaale abasajja abo abayitali abaakolanga enguudo ne calivets ne bateekamu n'egundi hardcore n'osanga kampala kano akanyama kooteekawo n'obbirako billions wanudde ojja kubalaba nga olaba adduka yeri eyita ow'amaanyi because this government has put in place ebintu byonna. So what is going to happen? The more you democratize, democracy depends on morals. Olaba wa covid bwadduka omuwala bwafuuka zaali nga mudduka naye bamututte mu kakiiko ebibuuzo byokka afuuse mweru nga zaali kajjewo buno ate tukomewo tuliyongerera ddala mu mutwe mu mutwe omulabe ng'alinga zaali obubaka buno bukutuusiddwako n'ekitongole kya coca-cola okusobola okukuuma abantu nga balamu n'okusobola okubeera obulungi obujozi bwa ssente ola badduka n'obujozi bwe ofune ennyongeza ya 10 oteekako owa wiiki oba omwezi obawulira nga badduka ekyo bali bafumuuka mu mpataanya z'empale ng'ejjo bali bafumuuka mu mpataanya z'empale okuva mu Airtel the smartphone network. Nyumirwa international money transfers mu buliwo awatali kikukugira ku Airtel Money leero funa ssente okuva mu East Africa, South Africa, Europe, Middle East ne America butereevu ku simu yo. Okufuna ssente ku Airtel asindika e Bulaaya alina okukoza mobile money agent oweri oba okukoza mobile app oba website n'asindika ssente butereevu ku namba yo eya Airtel. Omulabe bwadduka kyeyo habit mukoma okujooga abantu okubalowooza nti bombwa etujjawa ssente nga tuzirya nga tujooga ensi bamanyi ssente egenda okukola buli kimu ofuna ssente oba omaze abantu engeri gye bali abaavu buli omujjamuwa obujozi bwabwe kujooga buli muntu ne bamujooga bakanyuka kasasiro oli mulaba nga muddugavu bamutudde mu kakiiko bamyuse nga zaali ng'ejjoogo lyonna limuweddemu obujozi bwe Star Times Go. Better life. Let's go. Twice upon a time, I got my phone. I put here for peace. And then I said, I have time. tujja kubalabako nga badduka n'obujozi bwabwe kujooga bantu ne balowooza nti buba kitalo balina okubba abalala mbwa balala balina kujoogebwa bujoogebwa balina kujoogebwa kufuulibwa mbwa ntya emirundi bazirye tekiriyo sikola muntu nabatamwa natamwa obujozi bw'abasajja okwerowooza nti ensi yaabwe
ayina n'ekyapa ky'ettaka ekitongole kya Uganda Communications Commission amakusumu habokiri twajja okumanya bentwadde ezikumaze omasuubi mwami bakatanga bulungi gakola ekipa y'akalyonso eno yogera okuteeza balina okujooga buli muntu alina okujoogebwa bajja omufubutula wano tojja kulira nga dduka mwabatawaanyizibwa infection olina yukyayo olina kandida jangu ofune eddagala lyaffe ogenda kuteera bulungi nnyo abyadde kibalaba bambe musajja wattu kale nga kuteesa yawe bateekako kosti nze nange sitwalangako musango mu kkooti Bobi Wine yamutudde obujozi bwe n'essente ze yamukubye n'essente ze anaaweweeramu Bobi Wine yamukubye anaaweweeramu ajja kuweweeramu n'essente ze kamukubye ne kadduka okusanyalala amagulu omugongo oguluma n'ebirala bingi olukola eddagala yafunye kumuteera bulungi nnyo ffe abamakusumu habokirikumbi opposite shell cars muliana hotel tubisinga otwekusumu zaffe 770 naye obubbi bwoyogeddeko bwa mukakaziza ne bana baali bakyuka baga naffe baatubba ningamba Uganda ekyukanga mbere ya budde buli ddakiika bwe balaba sente nga bagera bazijjawo ezo nga musigala awo naye kubanga emyoyo gyabo gyalina okulonda mu luffe era nzungu kamukubye n'ejjogole n'essente ze Bobi Wine oye yakubye essente yamukubye n'essente ze ayongera ajooga abalala n'essente ze naye dda ateekemu endala nasoba zikube ye yazijjawa nze Suzi Muhammad Harun nze muzzukulu wa Mugema Tamale ya Sali oyinza okwesiga mabike nga maafiya mabike maafiya tosobola mwesiga yagenda n'amubaabira ewa pulezidenti yagamba nti kagenda nemmawe ne kampaani wabula bamuwabira ewa mukamaawo bw'obadde omanyi nti okolera mu sekurate naye mabike osobola omwesiga nga ne Bobi Wine yagamba nga tosobola kuwesiga mabike tokyalina tayo kamalize nakana aka Bobi Wine enali nkonkulumusajja muya mabike mabike olaba ne bwe bamumeno kale tewawulirayo banne nga bamuwolereza bonna bagamba Bobi Wine akubye nannyini ssente Bobi Wine akubye nannyini ssente kakati singa mwamuleeta mu gavumenti yali basibye yes don't